Kumi. Okubiddeko like 5 15 ya. Byasanza kubuuza mbuzi zokka, embuzi zange waziri, mbuzi zange byokka byabuuza. Mama wange amaze wano emyaka n'emyaka. Myaka taata waffe yagula wano 1950. Nze banzaala 72. Baganda bange benzirako bali 5 lwakuba bonna bagenze bafa. Ne tulina we tutandikira. Twali twateekawo kawasingidde nga mwajja ekyokulya nga tujjamu ne busukulu fizi bw'abaana tetulina ne bamulekwa babaganda bange abo. Ne tulina we tutandikira. Nkadde Hadija Najjemba namwandu wa Ssentamu. Kuva mwaka gwa 5 taata we yagulawo naye nze banzaala 72. Waliwo ne muganda wange gwe bazaala 66. Ye mwana owokusatu mu baana ba taata. Abalala bonna abo baafa. Twasigalawo bana ate omu mulwadde wa mutwe oli gw'olaba. Omuwala ali eri Nabweru ate naye ali eri wali nga bbaawe yazimba akayumba ate kali kumpi n'oluzzi lwawali e Nabweru ate naye era basobola obbamenya. Ate kayumba katono olumu 2 kale tetulina buyambi bwonna, tetulina, tuli banaku tetulina. Najjemba, Hadija Najjemba omukadde ono ye maama wange. Yusufu Ssentamu omugenzi Yusufu Ssentamu ye taata wange bamuziika Gganda wali ewa Muzeeyi Kaddu. Taata waffe yatugamba yagula wano 1950. Ebiwandiiko bya 1950 endagaano ye ne bagibba mu lutalo lw'Obote, babibbira wano mu keesi ye ne babitwala bwe bagamba okuwandiisa ettaka lya Kabaka. Maama n'agenda ew'omusajja wa Kabaka Ssekannyo n'amunnyonnyola n'addamu n'atuwandiikira ebintu ng'atulaga nti tuli bataka tuli bakadde baawo badda n'abiwandiika ne batutwala mu Buganda Land Board ne tutandika okuwa obusuulu ne batuwa nakano akantu bwe kati akalinga akatini. Obusuulu tubadde tubuwa nga batusaba emitwalo 4 buli ki buli mwaka ng'era bwe tuba tufunye tukola ki tuwaayo. Era nga ffe tumanyi lino ttaka lya Kabaka tulina diwera busuulu nga bino ebyabwe ebyabannema tubadde ffe tetubimanyi. Bajjako olumu wano ne batuleetera obutabo ne bagamba etteeka gwali mwaka gwa 98 ne batugamba etteeka lyatandika 1995 ne mbagamba nti ffe ku baana maama waffe be yazaalira kuno wano tewaliwo wa 95 ate asembayo obuto yazaalibwa 79 ye Farida Namukwayo Muggalanda abeera wali Nabweru yafumbira kyokka bbaawe alina naye kaluumu 2 abadde akanika wali bbaawe talina tetulina kye tuzzaako tuli baavu tetulina we tutandikira kumulabirira kubanga ne ke twali tukoze kawosingi bajengamu ekyokulya konna bakamenye bakatemyetemye tetulina kye tuzzaako abaana tebagenda kusoma tulina bamulekwa mwannyinaze gwe nali naye wano kuwosingi be yakafa ebbanga si ddene tetulina we tutandikira mukulu wange Namagembe wali yakafa bamuziika Ggongwe wabba kati tukole tutya tetulina kyakukola tetulina kyakukola bannange. Kyakukola nze nazaalibwa 1972 ate nga nange banzaalira wano omuggalanda wa 79 kyokka maama yazaala abaana 8. Ne baganda bange. Naye bonna abakulu baffe bagenze bafa, kati fe abalinga abato ffe twasigalira, ate nga naffe era tuli bakulu, naye lwakuba tuli baavu, kuba tosobola kubeera mugagga n'olemera wano, era embeera yetukwata. Musaamu naawe tuleke gyo, nagambye tuti nkulira abasajja nga towulira. Abasajja babadde bakujjayo bekwasa abasajja. Namugambye wedde abalumba bali eri batema ku kyennabweru, nemuga abasajja baveewo. Ye Hadija Najemba, namwandu wa Sentamu. Alina emyaka emeka? Alina emyaka 90. Wano we bamuzaalidde oba? We yatuzaalira, nze ffenna we yatuzaalira, we yatuzaalira. Emirembe gyonna gitusanze wano okuva ku mulembe gwa Amini. Ffe ku mulembe gwa Amini kwe banzaalira nze, ate nga nina bakulu bange bataano benzirako, bonna baafa bufi, naye nga bonna yabazaalira wano. Nze yanzaala ku mulembe gwa Amini, yanzaala 1972. Amannya gange ze Kyobijja Zulayika. Kati babagambye bati? Nze tebalina kye baŋŋambye, nsanze bali mu kumenya bumenya nakusimaasima binnya, tebalina kye baŋŋambye, kuba twali twateekawo kawosingi baako maama ng'afunamu ekyokulya, nga tulina n'abaana bamuleko, abaana babatabani baafa nga nabo tubaweerera ka school fees, tukajja wano. Mbona bona tebagenda kuddayo kusoma, kuba tetulina we tugenda kujja fees, ate n'ekyokulya talina wagenda kijja, kuba batugoba, batugoba wetusula, batugoba ne wetujja ekyokulya. Muganda wange, mmaze wiiki namba nga nsula mu bali be basooka okumenya. Bw'otunuulira amaziga g'abantu be baamenya before, ng'olaba tewali ssuubi nti gavumenti neetegefu okumenyekako eri abantu oba Bannayuganda, wabula nga eyongera bwongezi kwongera ku maziga olwedde amakadde. Kisobola okukwenyamiza. Njagala otunuulire mukadde oyo ku myaka gy'alina, mukyala Najjemba oyo. Saasooka kirowoozaako nti gavumenti esobola okukola decision enkambwe bweti. Najja wano ku Yidi era nasinkana omukyalo ono noono, ono maama Najemba mukadde nga tamanyi bigenda mu maaso ku nsi. Nakati nga bwomulaba era abuuza mbuzi zange, enkoko zange, tamanyi bigenda mu maaso ku nsi. Mukadde ono yagula, okusinziira ku bibanyunyumiro, mukadde ono yagula wano, I mean yasenga wano ne bbaawe. Bbaawe yafa emyaka emingi emabega. Abadde nga akuliza wano abaana be ng'atunda kasooli, era abantu abakulu bamumanyi ng'agenda akutamye bw'ati bw'ati. Era yatuyambako okuzaawo ennyumba eno. Oli bw'asobodde okukuza abaana be. Osobola okwewuunya nti gavumenti terinaawo measure yonna, terinaawo yadde pulaani yonna eyinza kulowooza ku bantu abafaanana bwe bati. Bw'otunuulira ekifo kino eno, bw'oba ojjawo olutobazi ng'ojjawo omuntu ono omukyala n'omuyitako n'ogenda Stabex n'ogireka wali eri poliisi nga ekuuma bano eno n'ogireka awo, obeera olina kigendererwa ki? Mazima ddala tusaba, infact kati binaatera okuva mu byokusaba, abantu bano mu kusobera okungi tubaleete maybe mu State House munaabeekangira eyo, oba tubaleete mpaka ku parliament, kubanga kuno kusoberwa kwennyini. Tewali mbeera gye tuyinza kukyusa completely okuggyako okwegugunga ne tujja gye mu Mike.